amazaalibwa ga Kamili gaade gajjo yes ndoziga gabadde gajjo kakati naye ekyasinze ndowooza okushokinga abantu kwe kulaba principal nga aweereza gundi post ya Bobi nga amwagaliza amazaalibwa amalungi so mpe ku post eyo abantu kyabashokinze kyabashokinze ne beewunyiza bandoza bage la principal avaayo n'ayagaliza Kamili kakati yamugambye atyawo sending warm birthday greetings to you my brother Jose Chameleone. Thank you for your monumental contribution to the Ugandan music industry. Your talent and passion is and will be an inspiration for many generations to come. Big up and live up. Happy birthday. Okay. Kale kakati yavuddeyo n'amagaliza amazaalibwa amalungi. Sokope ku reactions ze nalabye nga sinajja mu byange. Nalabyeko wano onavaayo Abamakasi Mayanja n'agamba thank you Mr. President at Bobi Wine for wishing my daddy a happy birthday. N'asharinga ono Abba ye mutabani wa Chameleone omukulu right? Yes. Kakati ono najja n'agamba kino bafaani kitulekawa. Gwe kyabasanga. Bobi Wine n'amudako n'agamba flash nabs nice to be important and important to be nice. Bobi Wine naddamu n'agamba thanks president. Kale kakati nze ntera nnyo okugamba abaana bano thanks president abagoberera abayimbi bano esaawa yonna oswazibwa no kakati lwakuba nti abantu abatugoberera olumu bwe tubawo ebintu ebimu ate tetukomawo bagamba nti kiri bwe kitimu ekiti bakikoma wano kakati ne bwe tugezaako tutya okutera okwawula Bobi Wine principal one okwawula Kyagulanyi principal national unity platform ne Bobi Wine omubanda wa Kabaka katawo majogera ku muyimbi oba okubagatta actually olumu bajja kwawukana kubanga kati bw'otuna message eyo Bobi Wine gy'ataddeyo agitaddeyo ng'agiterayo koligi we gweyayimbanga gwe yes newankubadde nti kati ali mu byabufuzi naye ye mukulembeze and waliwo ebiseera ebimu ebikwerabiza ebirala nti kalungi ku mbagayo ne best friend wo gwe mwafunamu obuzibu ayinza okubeera first okujja ku mbaga naye atuuka ku mbagayo nga tamanyi kubanga mu mutima gumugamba mwakyogerangako ababiri kakati mutima gugamba kati asisika ngende n'abeere mabega ne mulengera bwoti nenjagala kulaba bwe twayogerako bwanaakikola kakati birthday y'omuntu weesanga naddala nga omutumuludde naye nze ndowooza weesanga otaddeyo nga kikuleetera okwerabira ebirala kati for example ebibi bye muyiseemu kuba kati ojasanga nga differences za Bobi Wine ne Chameleone ezimu zibadde nnyo mu politics kati ate maybe n'ekintu ekirala abantu batalina kubuusa maaso obwetoowaze oba kiba bwetoowaze omuntu amanyi okwenenya obwetoowaze bwa Chameleone mukyamulaba nga bonna bakyamupostinga nti Chameleone akola ekintu kati ku ssaawa ziwera 10 najja n'agamba mwana ziwa nti kati Chameleone abasinga they don't hate him just bamwemulugunyako bwemulugunya takasajja akubannaye nakasajja akubannaye lwansonga nti Chameleone ayanguwa okurealizinga obuzibu buli era nakukubira essimu ne mumaliriza nekiggwa kyokka tekimuganda kuddamu kusobya nkya kukola edda ogambye nkya oluvannyuma lw'essaawa nga 5 kyokera bwakusobe waafuna obudde era n'akomawo nagamba asaba kunsonyiwa kati ebiseera ebisinga omuntu nga ddala obanguddwako ng'oba otegeddemuko abantu abasinga ekisinga okutumenya kwetonda kati omuntu wakwetondera munda muli otandika okukibanga nogamba otandika omumanyirirayo kati Chameleone abantu bamumanyi Chameleone waffe kyova nti ne ku concert stage bwegwa abantu bajja bangi lwaki munda mulimu ekyaja ligamba ne Chameleone waffe tugende bambi tuwagika Chameleone kaffe because ye wamaanyi byakoze bingi nnyo abantu abamu bamwagala bwagazi kati byakola olumu bibanyiiza naye nga tebalina kyakkola bamwagala musaayi teri asobola kuwulira nti Chameleone alina ekizibu n'asigala kubanga Chameleone byakoze okubeera mu mitima gy'abantu bingi wadde nga alina byakola ne bibanyiiza naye mu kaseera waabeetaagira they will always be there because yakikolerera so actually kino so kigeraganya n'abantu abajja mu ggwanga mujje nti
bayinza okuba abalina ebintu by'ebyobufuzi batuka time ne babiranga bamwemulugunyaako ne bagamba nakola kino n'agenda ewa gundi ate n'akola kino naye ate bwatuuka mu time ng'abeetaaga nga wali abeetaaga mu show ya ggwanga mujje Chameleone okusigala nga Chameleone bwali essaawa zino twabalaba nanga bazze ate nga banyumirwa kakati ne Bobi Wine mu kaseera nga birthday ya Chameleone byonna asobola bireka ebbali n'agamba kasajja kankagaliza amazaalibwa n'ekirala engeri nti principal mukulembeze mulimu kati empalana zaatakyayinza kutekinga on nti yes biri byaliwo bya happening naye kati right now nga ye waali mukulembeze naye gundi akira entuufu okubeera omukulembeze waliwo ebintu byolina mulimu ebintu ignoring anoga biri byaliwo naye kati ndi mu kifaananyi kya president nina ebintu bye siina kukola so ekyo kidda nno abawagizi kibalekawa mumanye we mukoma akatijjo n'akamanyiiro mumanye we mukoma ibaanamu olumu omusukka nnyo ne tubagamba nti mususse ne mugaana owuliriza so mumanye we mukola ki we mukoma kino ndowooza kigenda kuntwala ku show ya Spice Diana yabadde ne show bbiri e UAE ndowooza yasooka Abu Dhabi jjo yakiro kyajjo bangambye yabadde Dubai